Kalunji ebintu byagabidde abatuuze b'omukatanga ewandeke yambadde mu sukaali, omuceere n'akawunga nga kino akikoze amakya ga leero ng'abadde ne mukyala we Jacqueline Kalunji. Kalunji ategeeza nti asazeewo okukola ekintu kino wakati mu kwagala okukyusa embeera z'abantu bano wamu n'okubagayisa ebyemizannyo mu ggwanga. So tutandikidde wano naye nga tugenda kutandika okwongera okugenda mu byalo eby'enjawulo ebitali wano okka mu Kampala. So tugenda kugezaako tukyuse wano mu Kampala mpola mpola, Katonda nga bw'atukwatirako. Era kati olunaava wano eno tugenda kugenda mu byalo ewala tulabe nga nayo tusobola okukola ki okukyusa obulamu bw'abantu. Abantu ab'enjawulo mbadde n'abakadde bamwebazizza era ne bamusaba okugenda mu maaso n'enkola eno. Omuvubuka obuvunaanyizibwa baagira ki baabwejjako ne batulekera ffe tuli mu kubonaabona n'abaana, anoonoonya ekyokulya, anoonoonya school fees, anoonoonya okumubika alwadde. Singa kibadde kisoboka bannange kino kye mutukoledde olwaleero ne mubanga mugenda mujjanga ne mutuwanga mutuyamba ne ku school fees bannaye mukama yandibadde tusanyuka kikumi ku kinnaakyo. Tulya bulungi oluvannyuma lwa Kalunji ne banne okutukwasiza okutuwa ku kino ekyokulya naddala ng'olwaleero tulya ddala essanyu lingi twabadde siina kyakulya. Kalunji omupiira gw'ensimbi yaguzanyira mu kirabu ya Charlotte Independence mu America ng'azanyirako ku ttiimu y'eggwanga The Cranes ngomzibisi.